Dalagali kumusinjo gobo na njini. Baze baka abawu lechizibu che misole yeminji ajibini kiwa masomero gawe. Choka government echale mele doku sali lechizibu china magezi. Banubajibu wake misole omulino gwe bizimbo gwa ground rent. Nga kuogatane mirale jisasuro utelevu mchitongo lechewa la e. Atenga waluoneje jisasuri wa mtauni kanso. Simon Patrick Chimbo wangono ya kuile somo ya St. Paul Nsanji. Agamba singa government tesa lila chizibu cha misolo magezi. Ebi njigili za biandisireba muu. Kubanga nebi ntwebi kozi siwa masumero gabwe. Biabusele. Kubanga tulaba. Chabana yonabye betaga. Masumaga science. Computer. Na masumaga ragona. Kibi ntwebio. Webidi. Bubita beira wu. Chibanga. Kusomisa kwa hizo kuba. Kuzibu. Misolo. Kuvude kuza local service tuna local service tax katesa wino tuna ne bizimbi property tax bano kogera bino babadde mu lukungano lw'enjawulo abakugumbye ekigiriza mbabangulidde abayizi abagenda okutuula ebigezo byabwe byakamaliriza omwaka guno. I want to advise you to try your level best that you write with the best handwriting. Okusinzira ku bakulu abadde mu nteekateeka eno batutegeezezza nga kino bwe bakikoze okusobola okwongera okuteekateeka abayizi obulungi nga bagenda kutuula ebigezo byabwe ebyakamalirizo. Gezaako okufuna ebigambo ebirala okuva mu basomesa abalala naye nga n'abasomesa bebabasomesezza bayongera kukonfaminga kiddala ticha waffe gye yatugamba kituufu. Badalu yatubatuse mu environment yate ya secondary school bafuna okwegomba okugea okuba nti nabo bagenda mu masomero agasinia kiira n'okubateekamu omwoyo gw'okwongera okukola ennyo tinange kankole bwawe tuse mu centro sanzeeyo bino ebinjagaziziza okgenda mu ki mu senior secondary school atwalesa abakugu mu masomo agaana ge basoma SST science okubala n'oluzungu babayitiremu bababuuza ebibuuzo ebizibu bye basanga. Ate ebyongo bitadde ku bbali Reverend Daniel Dumba Sentamu akuutidde abantu okwebaza Omukama Katonda singa baliko ebirungi byabakoledde. Webaza Katonda ne byonna ebiri mu ngalo ne bitegeera oba tokola ki oba teweebaza mwabatannafuuka mujja. Ono okwogera bino abadde akulembeddemu okusaba ku ssomero lya Mount Venom e Maya. Atwala essomero lino Maria Sendi asabye abantu okwettanira enkola ey'okukola ebiina by'obwegasi naddala ebitandikibwa mu masomero ag'enjawulo basobole okuyambako okukulaakulanya amasomero gaabwe. Tulekeraawo okugagabaza abalala bye bigenda kungo bannonze mu kukolera abantu. I've spent half of my adult life working for communities. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina. Agesigika.